akaseera kano ketulimu kakufumintiriza kakwetereza njagala nnyo ekiseera kino tukikozesa okutuuza abantu bawaka family meeting yeetaagisa kekaseera koyina abantu bonna awaka era gwe mukisa gwoyina okukwata abantu bonna awaka mutuule nabo mubeeko bye mwogera mubeeko bye mutunuulira omwaka gubadde gwa kusoomooza buli omu ayina engeri gye gumunyigirizaamu maama awaka gumunyigiriza gwe taata olina ebikunyigiriza n'abaana balina ebibanyigiriza ekirungi nti wonna ffenna buli omu ayina kyayize naye ate kiba kirungi nnyo singa tutuddeko ffenna wamu kati buli omu n'aleeta byayize n'abiteeka mu kasero n'abireeta ku tebo ebintu byayize noono n'aleeta noono n'aleeta n'aleeta kati bwe tukuŋŋaanya ebintu ebyo bye tuyize ffenna ne tulyoka tuddira amagezi ago ge tuyize amapya okugakozesa ate mu mwaka ogujja tulina ebintu bye tutandise okutunuulira osanga awaka tubaddewo n'abantu bangi abatalina kye bakola naye nga balina okulya so nga ate ebitabo ebitukuvu bigamba nti ataakolenga taalyenga osanga essaawa etuuse tugambe gundi ti kaakati gwe lwaki tonoonya omulimu n'okola awaka osanga tulinawo abantu nga buli mulimu gwe babalabira bagunyooma awaka osanga tulinawo abantu nga batambula ne paasipooti mu nsawo zaabwe buli kiseera yaagenda bweru nze ŋŋenda bweru era ndikumpi genda bweru ndikumpi genda bweru oli n'asigala ng'awuza genda bweru n'akaddiwa naye ng'ebweru takoze eki tagenze kaakati ate abeera palazite kubanga abeerawo ng'ate ali ebyabalala bye bakoze osanga tulina omuntu awaka eyatuukedde okufumbirwa naye nga ye tayagala kufumbirwa kubanga baamugamba abasajja batawaanya ono yatuukedde okuwasa tawasa baamugamba nti abakazi balya nnyo gy'obeera nti ye talya kaakati ebyo byonna byetaagisa mu miitingi gwe omusajja awaka gw'obeera kyemaani wa miitingi eyo naye omulimu gwo si kwogera omulimu gwo si kwogera no you cause others to talk omulimu gwo kuyamba kuwa balala space boogere buli omu ayogere buli omu ayogere gwe omulimu ogugwo okuluŋŋamya njagala nkubuulire tewaliwo byote yenkanaawo abaana b'olaba bakuze nga tebategeeragana abaana b'olaba bakuze nga balwanagana b'olaba kutaasa amakaago wano n'ebintu ebirala bava mu famire ezitatuulako wamu ebitabo ebitukuvu bigamba nti beesiimye abo abasaba bonna beesiimye abo abasoma bonna beesiimye abasaala bonna kyova olaba gwe head of the family gwe imaamu awaka nga kikuwa space okutuulako n'abantu bo naye ne mwogera ne mukola reflection ne mutunuulira wa gye muva ne mutunuulira wa gye mugenda si kiwa tino famire etuula waka ne batuula bonna muyinza okuvaamu agamba nti kaakati nze ndi kinaju kya kimize ŋŋenze kwokya bipiira ŋŋenze kwekalakaasa banne bayinza omubuuza nti bw'otadde tunaakola tutya so nkusaba akaseera kano tokagayaalirira guno omukisa katonda agutuwadde tusobode okumalako omwaka teweevuma omwaka tobeera mu bantu abookya ebipiira nga weevuma omwaka apaana ate ogwevuma otya nga katonda akuwadde emirembe w'oli oli mulamu ky'olina okukola kwe kutunuulira biki by'oyize mu mwaka guno gw'ovuddeko nga kaakati nze nali nava dda kuvuga eggaali nali nava dda kuvuga pikipiki naye guno omwaka ate gunyambye nga nina pikipiki naye nga sizivuga naye kati nayize nazeemu nenjiga okuvuga pikipiki kati bwe ŋŋenda mu kyalo eyo sikyagulubwa na mmotoka aa nkwata pikipiki kuba yo ne mu lumonde eyitamu kiwulidde so kozesa embeera ebaddewo olabe embeera eyo ogikozesa otya okulongoosa ate ebijja bw'onooba obirongoosezza nkubuulire ogenda kunyumirwa obulamu bw'onooba tobirongoosezza buli kiseera ojja kubeera mu bantu abakaaba